Kuna bakule mezi mkatele kakulwe jinja, awasubuzi wade bakulini lidebanga dine. Choko unaku mulinda wa yutu use, ukuluna ni kusazibu wa amu, mwuri nteka teka. Unaku uluwaliru, awasubuzi wake debe sunzo kuna bakule mbeze babwe, na hecho maze mviri kumotue, kukusanga ngamanya agamwa gawa besi mbiewo, tegali kumkalala. Abasuzi jimachu wakanyiza, ngabaga amantika wadika gendele, ukubuza abuza abalonzi, ilabu ibatini bagano ukuluo ndo kugenda mumaso. Chonchwaliza polisi okuyiba mu bungi okome mirembe n'okukakanya abasuubuzi. Abasuubuzi balangidde abateesiteesi b'okulonda kuno okulya enguzi era ne bagamba nti bano be balese emivuyo gino gyonna. Polisi oluvannyuma eyabulidde akatale ng'abasuubuzi bagiwerekeza ebisongovu. Akulya emirimu kibuga Jinja Peter Mawerere abadde omuteesiteesi omukulu okulondesa kuno agambye nga basizzaamu okulonda kw'olunaku olwaleero era n'agamba nti bagenda kuteeka olunaku olulala. Okuteekateeka okulonda kuno okw'olwaleero twabeye tuyinza kube kwa secret ballot era nga bwe kiteekwa okuba mu organization zonadanebiri civilized aye twafuna ebizibu nti mu bwe twakubisa obululu buno twabeerewo errors mu maina abagabamu ku beesimbyewo era bagitoolayo ng'ensonga enkulu. Kale kyatuwaliriza okwemereza okulonda kw'olwaleero nga tujja ku meetinga olwokuna tukole roadmap empya. Mawerere akkiriza ng'ensobi bwe zibaddewo era n'asaba abasuubuzi okubeera abakakkamu ensonga zaabwe zikolebweko mangu ddala.